Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Mugamba mtyasenga ishanga bulijjo chobwo kula subscribing, liking, ato sharing. Nja kugya kuba na abantu ngo ina abana iwaka. Naye ngo na abana abo. Obango yambala bakulaba. Okimanye nti nno fe tugenze tukubawaza abana baffe. Ogena nosanga omwana omuto ngadda ku banne ebweru natandika obbalaga maama wange alina kino, taata wange alina kino, banne mulekerawo okwambala abaana nga babalaba, mulekerawo okwambala engoye nga baana babalaba, lekerawo okunaaba n'abaana abato, abaana babeera bato, by'oba olina baba tebabiyina ate baba tebabimanyi, baba tebabirabangako, kati lwaki obibayigiriza abaana bo, lwaki obonoona, lwaki obayigiriza ebintu bwe bityo? Mukyala, obuseegu bweyongedde mu ggwanga eri abaana baffe abo abato, n'olaba omwana omuto ng'ayogera ebigambo by'otategeera, n'olaba omwana omuto ng'agamba nti nze maama wange akola bw'ati, nakugamba nze maama wange beebaka ne taata ne bakola bwe bati. Okimanyi oli wafunda, yingira mu kateni, yambalira eyo. Tonaaba na mwana muto, gw'olaba ng'omuto w'emyaka esatu. Abaana ennaku zino obwongo bwabwe bukola nnyo, okitegeera. Weekuma okunaaba abaana nga bakulaba. Lekerawo okulaga abaana obuweerere bwo. Mwe mukuba abaana ebisiraani n'ogamba omwana wange oba yabaaki, naye nga gumba mwekubira ebisiraani olw'ensonga omukunamira. Mukitegeera, bamaama bataata, mulekerawo okunamira abaana baffe oba abaana bammwe, abaana abawuwo naye abawaffe ffena. So mbeegayirira nga mbasaba, lekerawo okunaaba n'omwana omuto oba okwambala omwana omuto oyo ng'akulaba, okumuyigiriza by'atayigirizanga, mulekerawo okunamira abaana baffe. Mulekerawo abaana mubakuba ebisiraani n'olaba omwana wo nga omuzaana ogwa omwana ngatakyukako, embeera yabaaki? Omwana wange lwaki ali bw'ati? Naye nga gwe wamukunamiranga olw'ensonga wayambalanga okolaki ng'akulaba, weyambulanga akulaba, mwegattanga abalaba, abo abaana tebeebaka. Mukitegeera, gwe nzoloza yeebase nedda mu bibyo ne mwekombakomba ng'abaana babalaba. Leka toyigiriza mwana wo, teweeyonoonera mwana wo. Leka omwana abyenoonyeze, leka omwana yeeyonoone. Tokunamira mwana, tokuba mwana bisiraani, mukyala tokuba mwana wo bisiraani. Okitegeera, kansubye mukitegedde nkyoba okola subscribinga, likinga, ate sharinga, ate stay home.